Mbagala nnyo yona gye musinzira okubeera nga mugoberera. Amukutu gwa Ugandan lifestyle amanya nze Segawa Morishid. Waliwo omugagga omu agenda maaso n'okubeera ng'anoonyezebwa ku kigambibwa okuba nti abadde atulugunya kosa n'okukozesa abaana ab'obuwala. Bw'oyita ku nnamba eri awo wansi ojja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali. Amanya agali bwe bibuuka nammwe abasajja nkusaidya ekisenge tebitambula bulungi eddagala lya abo n'obabwere eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati waliwo ekibiina ekya Pure Love Uganda. Ekibiina kino eno kibadde ekisangibwa saidi z'eyo mu kitaka zooni awo e Busega. Kati wabaddeyo abaana mwenda. Abaana baneno mwenda babajja ku bazadde baabwe nga babasuubiza okubawa scholarship mu ggwanga erya Amerika. Kubaddeko abalenzi mukaaga nga batemera mu gy'obukulu wakati we 14 n'amakumi abiri. Kuliko abaana ab'obuwala basatu nga batemera mu gy'obukulu 15 okutuukira ddala ku 18. Kati bano bagenda maaso n'okubeera nga babalejisitalinga okuviira ddala mu mwaka gwa 2015. Omu ku babadde bakuumibwa oba abali mu kibiina kinene kya Pure Love Uganda ayina mukwano gwe gwe yatemezaako n'amugamba munnange embeera gye tuwangaliramu si nnungi, obulamu bwe tulimu si tebweyagaza si bwa mulembe. Era gwe yabagulizaako ye Ssebuliba Amiruka. Ono nno mu kumubagulizaako yasobodde okubeera ng'agenda ku poliisi era yageze maaso n'okubeera nga enunula abamu ku baana baneeno newankubadde bakyagenda ddala mu maaso n'okulaba nga banunula abaana abalala ab'obuwala kw'ossa n'ab'obulenzi. Bantu bangi nnyo basuubiza bannaabwe emirimu kuno n'ebweru w'eggwanga naye oluusi giba nga tegiriiyo. Olina gamba noonyayo obukadde bubiri noonyayo kamu ngenda kubeera nga nfunira omulimu. Omula n'amugamba aleetayo butaano ngenda kutwala mu ggwanga erya Amerika. Naye nga bw'otunuulira naye waabwe mu kika nga bonnabonna tannabatwala nga wakyaliyo n'abali obubi n'alema okulumirirwa ab'ekika kye ali n'alumirirwa igwe omuntu. So mulina okugenda maaso n'okubeera nga mwegendereza ebintu nga bino eno. Oli akugambye ngenda kuweerera omwana wo ngenda muwa bbasale n'ebirala. Sooka onoonyereze, topa kuka na kya bwereere. Sooka omanye mulambulukufu mu nsonga ze n'ebyo byakusuubiza nti agenda bikolera omwana kyaddala abikola yali abikoledde ani gwe gw'omanyi awo olyoke ogende maaso n'okubeera nga nawe omwesigisa omwana wo. Omugagga oyo owa Pure Love Uganda bakyagenda maaso n'okubeera nga bamunoonya. Kati awo nga tuvuddewo ne tugenda ku mwana ow'obuwala yageze maaso n'okubeera ng'akubibwa ekipande. Ekipande kino eno nga kiri awo mu Lubigi, enkuba we yatonnya ebipande byawerera ddala 5 byagenda maaso n'okubeera nga bigwa. Kati kino ekipande ekyakuba takisi si gwe mulundi gwakyo gwali gusooka okubeera nga kigwa, kubanga Chairman Godfrey Kabenge awo nno mu Nabweru yageze maaso n'okuba nga ategeeza nti balina ogenda maaso n'okubeera nga batereeza ebipande ebyo ebiri ku luguudo. Agamba nti ekipande bwe kigwa mu kifo ky'okuteekawo ekirala ate baddaabiriza kinene ekigudde ne bakizaawo, so nga ate obugumu bwe kiba kibaddeko bubeera bukendedde. Kati wozzaawo ekipande ekirala kiregeeza nti awo oba otaddewo omusingi omugumu ate bw'oddaabiriza kinene kibaddewo obanga ayozezza anooyanika mu ttaka. Ono nno bamuzize saidi z'eyo Namayumba. Namayumba kiri mu disitulikiti ye Wakiso era kitalo nnyo kitalo ddala eky'omuwala we Mildred Najjembe yagenze maaso n'okubeera ng'afiira mu njegeeyo. Omuwala oyo munnange maama we ayina saluuni mwe yali yamuteeka agire ng'ayiga enviiri mpola mpola era ng'olweggulo agenda awo n'amuyambako okutambuza ebyokunywa ku luguudo
mababadde nga bafuna akasente kababeezaawo. Byebyo nze Sigawa Murushidi.